Ngomu kawefuwe okulwanyisa endwadde eziva ku bukyafu mu bukono mu Namutumba District, Minisita Passes Namuganza gy'akulembera, bannayuganda basabiddwa okulongoosa ebifo byabwe mwe babeera ne bwe bakolera kibasobozese okuba abalamu obulungi. Obukyafu buyitiridde kwegamba amazzi gagenda ne galegama mu bifo ebimu, ate kakati abantu ne basulamu ebiveera, abantu ne basulamu ebikyafu, ate nga bw'otunuulira waliwo bukya, enyama bagitundirawo, ate ne capati bafumbirawo olweggulo. So nabyenga eno kulaabu yaliganga kulaabu ekyokuyamba okugamba abantu okukola obuyonjo, abantu babeere bayonjo kubanga kati ebintu nga bino bye biviriddeko abantu okulwala. Bino byogeddwa Minisita Namuganza ng'abadde akulembeddemu abantu b'e Namutumba okukola bulungi bwansi mu bitundu eby'enjawulo mu disitulikiti eno, era ng'akutta olweyo n'ayera ng'ayambibwako abatuuze. Abantu abasinga mu bitundu gye babadde balongoosa basangiddwa nga bakolera mu bifo ebijama ennyo, nga n'abamu babadde batunda byakulya, nga ono abasabidde okubeera abayonjo okusobola okwegobako endwadde. Obulwadde mu malwaliro bagamba ziva ku bujama, so nja kusitukiramu nga nanyiniwo nganze ne mukulu wa constituency eno okulaba ntukolagana n'abakilabusinga zino okulaba mututudde obuyonjo, naawo bana aba district administration okulaba mu bazibawo ebintu ebifo ng'ebyo bireme okubeera amazzi gagalekamamu, at least amazzi gabeere nga gasobola okukola ki okutumbuka. So abatuuze mu bitundu ebirongooseddwa basiimye Minisita Namuganza era ne beeyama okweyonja basobole okwemalako endwadde. Julius Kiguli yakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV1.